Zabbuli ey'ekikumi-mu-asatu-mu-mukaaga. Mumwebaze Mukama kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Mumwebaze Katonda wa bakatonda, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Mumwebaze Mukama w'abaami, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo akola ebyamagero ebikulu yekka, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yakola eggulu n'amagezi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yayalira ensi waggulu ku mazzi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yakola ebyaka ebikulu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Enjuba okufuga emisana, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Omwezi n'emmunyeenye okufuga ekiro, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yakubira Misiri ababereberye baabwe, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'aggyamu Isirayiri wakati mu bo, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'engalo ez'amaanyi n'omukono omugolole, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yayawulamu wakati ennyanja emyufu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'ayisa Isirayiri wakati mu yo, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Naye n'asuulira Falaawo n'eggye lye mu nnyanja emyufu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yaluŋŋamiza abantu be mu ddungu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yakuba bakabaka abakulu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'atta bakabaka abaatiikirivu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Sikoni kabaka w'Abamoli, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Ne Ogi kabaka w'e Basani, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'agaba ensi yaabwe okuba obusika, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Okuba obusika eri Isirayiri omuddu we, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Eyatujjukira bwe twajeera, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'atuwonya eri abalabe baffe, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Awa ebyokulya ebirina emibiri byonna, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Mumwebaze Katonda ow'omu ggulu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna.